w'ebyobulambuzi oguyindira mu lubiri Mmengo buli mwaka n'ekigendererwa ekyokulaakulanya abantu ba Beene. Bw'abadde atongoza omwoleso gw'ebyobulambuzi 2019, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza ng'omuwendo gw'abalambuzi bwe gweyongera buli lukya ng'omwaka oguwedde abalamuzi 5,000 be bagwetabamu. Ayongerako nti ebyobulambuzi kye kimu ku biyimirizaawo ebyenfuna by'amawanga agatali gamu, nga n'olwekyo Obwakabaka bwakola kyonna ekisoboka okulaba nga butuusa ebyobulambuzi byabwo ku mutindo ogwegombesa abalambuzi. Twagala ebyobulambuzi ebikwata ku buwangwa n'ennono nabyo bitumbulwe mu Uganda, bituuke ku mutindo ogwegombesa. Tugamba amasiro embiri, obutaka bw'ebika, empuku, ebizinga, ebifo ebyemizizo, ebifo bwebityo tusuubira nti bisobola okuvaamu ensimbi ezisinga ku ezo ezibivaamu kati. Kamalabyonna akunze bannayuganda bulijjo okwettanira okulambula ebintu ebibali okumpi, kibayamba okwongera ku bumanyi nga tebananaayiza byewala. Tuli basanyufu kubanga abantu bangi beeyongera okulaba omugaso gw'okukuuma n'okutumbula ebyobulambuzi, era bangi batumbudde bizinesi zaabwe olw'okuba nti boolesezza. Kino tukirabye kubanga ensimbi nyingi ziyingira mu nsawo y'eggwanga nga ziyita mu bulambuzi, era wakati obulambuzi ndowooza bwe businga okuyingiza ensimbi mu ggwanga ozisingako n'eza bannaffe be tuyita ab'ekyeyo. Okusinziira ku Katikkiro, omwoleso ogw'omulundi guno gutunuulidde ebintu bingi eby'enjawulo, omuntu by'atasaanye kusubwa era nga buli omu wakusasula 5,000 okuyingira mu lubiri Mmengo okuva ng'ennaku z'omwezi 23 June okutuusa nga 1 July. Mu byetusuubira omwaka guno mulimu buli ssaza okwolesa ebyobulambuzi eby'enkizo. Amasaza mangi galina ebifo n'ebintu ebyekuusa ku by'obuwangwa n'obulambuzi, era musobola okuvaamu ensimbi singa abantu babimanyi. Minisita avunaanyizibwa ku buwangwa n'ennono, obulambuzi, amasiro, embiri n'ebyokwerinda, Oweekitiibwa David Kiwalabye Male agamba nti bakweyambisa omwoleso guno okuyunga ebyobulambuzi ku byobuwangwa kisobozesa abantu bannyinimu okubitegeera ate n'okubikuuma. Tuyunga ebyobulambuzi mu Buganda nga tusinziira ku nnono n'ebyobuwangwa bwaffe, ate era wamu n'okubeera nti ebikolebwa mu Buganda eby'enjawulo, ebyobulimi, ebyobulunzi, kubanga Obwakabaka bwasalawo guno guberenga omwoleso obugatta gyonna egyalinga gikolebwa ng'oggyeeko ogwa poesa. Oweekitiibwa Kiwalabye ayanjudde abamu ku bavujjiriza abavuddeyo okuyambako ekitongole ky'ebyobulambuzi okutegeka omwoleso guno, era wanaategeezezza ng'ebitongole by'Obwakabaka byonna, ziministre n'amasaza gonna bwe bijja okwolesa ku mulundi guno, era nga tewali muntu yandisaanye kugusubwa olw'ebinnonogo ebigulimu. Era ebika byonna nga luli bwe kibadde era bigenda kuba n'emidaala gyabyo, mwe bigenda okwoleseza ebyo ebikolebwa mu bika ebyo ebivaayo nga ku Nnamulondo. Mu ngeri yemu, Kamalabyonna atongozza ekitiibwa kya Buganda ekiwandiikiddwa ku lubaawo nga kino kye ky'okutwalibwa ku mikolo egy'okwanjula. Omwoleso gw'omwaka guno gugendereddwamu okutumbula enkulaakulana ya Buganda okuviira ddala ku bulimi, ebyenjigiriza, ebyobulamu, obwegassi n'ebirala, wansi w'omulamwa oguvuga nti Buganda the investment, culture and business touch point. Emisomo gyonna eginaabeera mu lubiri gijja kuba gya bwereere, era nga wajja kubaawo ekisenge eky'enjawulo awanateekebwateekebwa emmere enganda, era bonna abanaagwetabamu baakulozaako. Wajja kubaawo n'empaka z'okusiiga ebifaananyi, era nga bijja kwetooloolera ku mulamwa ogw'okwanjula mu Buganda, nga n'omuwanguzi alindiridde okusitukira mu kirabo Ssemalabo. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Terefayina, Agesigeka.